Full figure message zompeerezza ezifaanana bwe ziti ng'ompooninga, nkusaba eno y'eba esembayo. Toddamu okumpeereza message endala yonna yonna ng'onkangakanga. Siri mu level z'abantu be bakangakanga. Etteeka erya Computer Misses Act mw'oyagala okukwatira abaana b'abantu bonna obamalira mu makomera. Tolinaawo bujulizi bw'osobola kuleeta kugamba nti nno olina ky'osobola okugamba nti Mukunja yankoze kino. Abantu mwenna abakulu abanfolowinga bane mbasaamu ekitiibwa, batata ne bamaama ne bajjajja. Nze ffe tusinga oba ab'empisa, naye ono omukazi alabika alina ekintu eky'enjawulo eky'amaanyi ky'atunoonyaamu. Ndi so disappointment okulaba nga omuntu gwe bayita presidencing advisor amaanyi gonna gonna agamalidde ku bwana obuto obwa TikTok, nga banne bali kulwana bakulu banne okulaba abaana abali ebweru abafiira mu biyumba by'Abawarabu, abali eyo abatulugunyizibwa ng'embwa, bakomezebwawo ku butaka okwaboobwe bafune obwenkanya, naye nga gwe amaanyi go gonna gonna, ekizibu gwe kyolaba eky'amaanyi mu nsi Uganda ekisinga okitadde ku ba TikTok. Nze nakukola ki? Wankubira wano essimu eyasooka nonyombesa ebintu byesitegeera nakutegeera, naye olw'okuba nkuwa ekitiibwa ne ŋŋamba omukyalo ono emyaka gye mukulu alina ba maama wange, ne neetonda ne neetowaza ne nkuyita mami ne nzikakkana. Naye maama, olw'okuba gundi tonkubira nvaako maama, olw'okuba gwe munnange simanyi presidencing simanyi, wansanga wano ku kooti nga cumi bamuleese era nomponinga biki, omponinga ki? Full figure, bw'oba tontegeera bulungi, nkulaba ogezaako nyiganyiga amapeesa ag'enjawulo. Nze ndi peesa kyamu. Bw'oba nga tontegeera, buuza abo abakuliraanye bammanyi, oba kubira banno be wasoma nabo be waleka mu kyalo, obabuuza oyo omukunja oyo yaani. Neekubira bidongo byange. Nze nsinga okwagala emirembe, siri mu ntalo na muntu yenna. Abaana bonna obasengudde gye basula. Yiga Sharifu abadde ng'asula emakindi eyabula, teri amanyina gye yawaŋŋangukira, n'essimu n'agiggyako. Benson ali eri yenna yenna n'enjuta kyagisu. Oyagala nnyabo ndeke akazigo k'empangisa, landlord anteeke ku pressure, naawe onteeke ku pressure, ndekewo akazigo nfulume ngende nsule mu myala? Nze omukunja atasera, netegereza fiiti nnyo, netegereza fiiti nnyo, ekyo tekigenda kusoboka. Gundi ngezaamuko neŋŋangaamuko oba ompita abo bakumi basefuko bogenda ogwiragwirako bolaga nina abasirikale. Nakulaba ku kooti n'abasirikale bo wali abasirikale batambula baagala kugwa, balinga nga abatalya. Kati ogenda vaawo oteme ebigambo mbu navumya abasirikale ba Museveni, kubanga n'eccumi onnamutuuseko mu kooti lwe bamuleese. We wagenda wali okuggulawo emisango, wagamba mbu cumi mbu yavuma Pulezidenti Museveni. Bino cumi byayogera buli n'owaayo n'akatambi. Cumi bino byagenda ayogera ebintu bye ng'asaaga mbu simanyi ebitundu byange ebyekyama binene, mulimu parking, mulimu ne pulezidenti. Sebo gwe watuuzaawo Pulezidenti Museveni, ensonga yesobole owulirwa ennyo mbu Pulezidenti Museveni cumi yagamba mbu ali eno mu bitundu bye ebyekyama. Nvaako naawe gundi kubirako abeewammwe, ndeka n'abeewammwe balina ennaku. Jangu tusome ebbaluwa eno. Nti ebbaluwa eno evudde mu ggulu, ebigirimu ebikulu nnyo nnyo nnyo, era esigululo Katonda waffe ayagala tusome obubaka buno, tujjukire tuleme okuzikirira. Yangu yanyabo tiyenzekengeshiba. Aya, kati producer, njagala ogizannyemuuko eyo. Afunye erinnya eppya bannange, gizannyemu ngiwulire. Abatamanyi okuyimba bagenda kwekaabirako. Yenzekengeshiba. Buladi, giddemu wali, giddemu wali. Yenzekengeshiba. Oba ebula kati eyokubiri erinava wansimu. Yenzekengeshiba. Eyokubiri pulo kati eyokubiri kati shiba eyokubiri erina baamuko wansimuuko ye. Ye naye bambi shiba okitegedde, kiyimbemuuko mpulire. Naye bambi shiba. Good. Te mwana producer mwana. Akabi ate mwattu ogimanyi eyo. Shiba.